Ebya Precious Remmy ebyo tebinnaggwaho omukyala ono yavuddeyo atamunage n'alyoka alagirako bwereere bafanze kwegamba yawadde Sophia surprise ate nawa nabo abatamwagaliza surprise gye batagenda kubanga tebeerabira so nga atera mu ngeri emu ono nno ne fifida queen atamunage byo si birungi wakati waweranga ekya fifida queen okuvaayo n'alyoka ayogera kwegamba n'alyoka amulabula ku by'omwana wa Bindeeba atamunage olutalo do lwenyini nyine uweruli wakati wabwe na yenga emuje baleko hajona haje mwakede onako olwalero okubanga te emuje kwa saganye kansubire nti jibatambulira dadala bulungi nyo mutonzi yebale nyaba komide ugo mkwano gwange yatana tuwe yunga ko hegenda maso o subscribing oteke konako akade huverenga ofuna notifications buliwe nteka yo video mpya ate gwe ya subscribing da tusimira dadala tojango kwa ina comment jireke mu comment section video jimpele like ate etwe yongereyo zo ensonga zo mukyalo ono hamanyidwa nga Precious Remmy rape omukyalo ono munange okuvira dala ku nsonga za Bindeeba kwegamba ne Sophia no mwana ate media yachukira nyo mukyalo ono naberanga munange buli ka post ka postinga ate kwegamba nga tabimugendera bulungi abantu ne bamuvuma abantu ne bakola batya mama fina naye najjayo ebyama kwegamba nabitukubawo ku social media bantu abasinga ne bogera byonna byonna bye baagala naye omukyalo ono yagenze ate munange kwegamba nasooka aleeta ka surprise abantu bonnake babadde tebasuubira ate munange buli omu baali balowooza nti ebintu bino ebya Sophia we byagwawo oboolyawo wagenda kwawukana n'omwami we oboolyawo munange wajja kubeerawo enkyukakyuka mu by'obufumbo bwe naye ate ye Precious Remmy yatugambirawo nti munange yajja amazeko kwegamba yajja kufumba era tewajja kukeera olunaku lujja kukya kwegamba tuwulire nti wabinde yavuddeyo munnange nedda omukyalo ono akatambikola baawo yagenza ate munange n'alyoka atulagirako obwereere nti munnange Bindeeba mu ggwanga mwali era yagenze n'abeera ng'atulaga nti munnange omwami yamulina kwegamba yamuyise n'alyoka ajja kwegamba mu mukwano omungi ate ogw'ekitalo kwegamba bangi kye babadde tebasuubira kubanga ffenna tukimanyi bulungi nti munnange omwami oyo ebintu bino ebya Sophia saako n'omwana we byagwirawo omwami oyo Bindeeba teyalimu mu ggwanga era ng'ali mu America naye ate Precious Remmy yatulagiddeko bwerere nti munnange omwami yamulina era abo bonna ababadde bakisuubira nti obaoliawo bagenda okwawukana nti obaoliawo biki nedda ye omwami yamulina ate si baakwawukana kati nno awono abantu abasinga bagenda kuba nga ate kibalumya omutwe naye nga abantu abasinga Sophia we yavaayo nga agamba nti munnange Mr. Bindeeba talabirira mwana awonna abantu abangi bo bagamba nti obaoliawo Sophia ekimulese kwe kuba nga ate munnange ayagala kuba nga addingana n'omusajja nti obaoliawo obujja bumuluma olw'okuba alaba laavu Precious Remmy gy'ayira omusajja ku midia imbooba yafunamuko ku bujja obutonotono n'ayagala munnange akomewo baddemu okuba nga bakikwasaganya ne ex Bindeeba naye ate ye Sophia n'atutegeeza bulungi nnyo nti munnange ye omusajja talina kyamwetaaza wadde abantu abamu baalowooza mu ngeri wetu naye ye Sophia atugamba dda nti omusajja ayagala munnange kuba nga ate alabirira omwana wabula tamwagala ye nga yo omuntu kati nno ne Precious Remmy awo mu biseera ebyo ebatabukira ne Remmy n'avaayo n'alyoka tutegeeza nti munnange ye Bindeeba yamulina era tewali agenda kubaleetera kuba nga ate baawukana kwegamba ekintu kino agenda kukivuga mpaka era obutambi bw'olabaawo kwegamba baabadde mukwano omungi ye ne Bindeeba bannange kye bateekoze nga kyo mu butuufu tekiriiyo kansooke nkutereka akatambi kano rape ng'ayita Bindeeba kwegamba ayina engeri gye yamuyisemu n'ogamba bannange tuli ku ki wano kansooke nkakutereko ate nkukomerewo n'ebya Phifi the Queen saakera n'omukyalo no yennyini Precious Remmy tovaawo Mbanjolire hajati Aisha Kalodo omusomi uweduwa hingona akola ku nsonga z'amaka visa ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling hagoba amajinne saako n'ebintu ebirala bingi gwengoli bweru oyagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba hiyo Hey girl. Ooh. Aww. Ooh. Guess who I have? Ooh. Aww. Ooh. Thank you for
Naye nga ate byo byanga tubitadde mabali omukyala ono yagenze n'alyoka postinga n'alyoka gamba nti when you no longer friends with someone, respect the secrets they shared with you. It is called integrity. Kwegamanga gamba nti wabanga tukyali mukwano gwa muntu ate munange respecting secrets ze mwasharinga nganga mukyali ba mikwano ekwegamba kye bayita omuntu ow'amazima omukyala oyo bwato ate munange we yavudde n'alyoka ategeza naye nga ateka post yakabamba gamba nti kabadde kagenda direct wa fifi the queen kubanga ebintu bino byonna ebyagwira omwana wa Bindeeba Sophia we yajira ebyo byonna kwegamba waita olunaku lumu bweluti omukyala amanyiddwa nga fifi the queen nasoka avayo kwegamba nayogera ku nsonga eno naye ate mu bigambo byonna byayogera teyali ku saidi ya mukyala ono Precious Remmy kwegamba yayogera nga atalaga nti ali ku saidi ya Sophia era omukyala yennyini nnyini fifi the queen tujukire nti munaga mama fina yali ayogerera yagamba nti fifi yamukubira essimu n'amugamba nti mami munange tuyambe omwana kwegamba byonna byonna fifi the queen bye yakola ng'alagira ddala nti tali ku saidi ya Precious Remmy naye ate Remmy yavudde n'asooka awandiika ebyo byembagambye screenshot nga wookalabaawo kwegamba n'asooka abiwandiika naye nga ekigambibwa mbu byabadde bigenda direct wa fifi the queen kati nno wano nno ewandiba ng'ate munange waliwo olutalo mu masekkati gabano ababiri kubanga abantu abasi ngera tujukire nti munange bavaayo ne basoka bagamba fifi the queen ne bamugamba nti munange ekyokoze kyabwerere okuvaayo noyogera ku nsonga za mukwano gwo kubanga munange muli close tosobola kuvaayo ate nobera ku side ndala ate munange mukwano gwo nomulekerera ate baba mukwegamba kyabasanyusa ne bagamba nti fifi olaba ovuddeyo munange notabikirira nsobi za mukwano gwa wonno obera mukwano mutuufu naye nga byebiri eruye yo banange wano nno ndiwa gata munange waliwo olutalo olugendo okubeerawo ssaawa yonna wabula nze nja kudata munange embeba tosako kyonna ekinabeera kizeeko naye nga ye Precious Remmy yakyagendera ddala maaso n'okulumya abo bonna abaali balowooza nti munange obaoliawo agenda okwawukana ne mwami we abanyiddwa nga Mr. Bindeeba Mr. Cocktail munange ye Precious Remmy yabagambye dda nti ekintu kino yakirimu ate era tasuubira kukivaamu kati byebiri eruyeeyo nze kamba siwulira wano tusinkane ate mu video yange enabereza mbagala nnyo ku NE News ejikoli abankumire atakumira mpeera bye bye. Munna Uganda oli bweru oba oli Uganda nga wandyetaaze okuzimba naye ng'onoonyeza kampani ezikubuze kamba njulire aba Invasion Plus Group nga bano bazimba amayumba okuva ku kalina bangalo bakola pulaani y'ennyumba ne bagizimba nga eri ku mutindo bakola enzigi n'amadinisa ebya buli kika basangibwa nsanje manja abeetaaze bakubire ku namba z'essimu ezo wammanga.